gwe mubuulize, gwe imamu, bw'oyambala eggandu era n'oyimirira ku katuuti, kuba mulina kapasite ebuulira abantu ab'amazima. Kuva ku Mande paka ku Sande mukunganya abantu. Abantu temubawa ssuubi litaliiyo. Abantu mubabuulira amazima nti bannaye embeera yayonooneka, embeera mbi, mwerwaneko. Mulekeraawo okubuulira abantu ebintu by'ekisiro. Simanyi mukuuma emirembe, simanyi mwekwasa Yesu, simanyi genda osome olunyiriri bwe luti, simanyi genda osome essuula tibweti. Mubuulire abantu amazima nti bannaye ekiwundu kyasambedde eddagala, mwerwaneko. Batta abantu baffe, basiba abaana baffe, bawamba bannayuganda enkya n'eggulo, naye musirize muwoza kimu, mudde eri Mukama. Uganda muzukoke, mwejie muwe usiru, mwemo kubela unga mwili baumba tu, just mwetike mitwe mikalo. Ababana abaziki wabamwe, abana bawambi wabamwe. Oye mbuli za kugama, atijangoli Mukama, we kwa semukama. Mugwalo hii! Kubanga tamanyi mwana waloma. Fetu koye, ateze mpuli ya nature, yanze nina kowa. Na kugambe chintu chimunti kumu obukakamu. No uli ya dadalangu mtu wa gamatize. Munanga muhoozi simuli na akobu zibu. Na yenga ya kuwambi do mwana, ya kuti do mwana, ya kurepingi do mwana. Na yoi joduki do gamambu ni wagenze kunonyayo buyambi. Na kugamba nzo yo mtu simuli na akobu zibu. Na yena unosigaze mpumu kuyongo jetuziza mwechechikari. Ebi ebiringa, ebi umba biembizi. Bantu mwa bakuluwa madini mwe. Mwedeko, yesawa. Yesawa mtaniko kubulira abantu ebirimu amakulu. Yesawa mulekerawo okwesiriwaza. Yesawa mujukireje mwava kubanga mutule wansi mulowozema bazadde ababawerera. Engeje bakubagana mu kwawerera okwato sawe muli. Mulekerawo okusiriwaza abantu nga mba wa hopes ez'ekisiru. Mba kumemi ne mba kumempisa. Tetukyali na mpisa. Agama gandula ge mwambala. Kambabulire. Mumutunulira ng'ebyenda bya wansi. Tetukyali na mpisa. Abagala empisa mugende mmengo. Ate katinaweza kugwayo kwa mayiga yazimalayo. Tuwe gayiri demtani kwa kubuli ya bantu ya bitu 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 ya bitu